Una alumbiddwa omuzimu gwa Tamale emirundi ssini ya mukiro alaajana ogenda kubanga ate obifuna maaso awo z'ensonga za Wizo ne Nobert Events nabyo tebinaba kugwa. Shiba Kalungi, Hameria Nambala nabo mbayina maaso awo. Tamale emirundi junior ne maama we nabyo ebivaayo si birungi n'akatono. Honorable Mpuuga Mathias banage naye amaze n'ayanukula Honorable Ssekiboobo byonna ogenda kubanga obifuna maaso wano. Omugamba mukyamu asibi mukyabantu bange kansubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe. Mbasaba video eno mugimpeere like era n'ensaba gwe wenna atannaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell olemesubwanga byonna bye mba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tuyisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. BF Suma Herbal Research Clinic bajanjabisa ddagala lya butonde era nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli musomu nange bakubireko ate weefunira obulamu obujja. Munange sigenda kuyisa era nga nkutandise ne muna kw'otadde Deriki wa Radio. Amazima gavaayo ne gazuuka bulijjo abantu bagamba muna ye muna yeyaviirwako Deriki omukyawa banange nedda Deriki ye yasuula muna mu nnyumba UK gye baali oluvannyuma lw'okufuna omukyala omusiguze munnange n'amutwala ebirowoozo kyokka ate naye teyawangaala naye yamala naye wiiki emu n'amusuulawo ndowooza kwe kubakagano ba South zino ne Posha ngenda kubanga ate ndi batuusaako mu maaso awo yaayina bwino yenangatiwano omukazi atuuka ali mu kujja kwegamba mukazi wattu era n'abanga kati nange kyampa obuzibu ng'omuntu era ezo misunderstanding zange kukusigala nga nkwatagana ne muna kubanga ne famire gye baatuukiramu yali ya ex girlfriend wange nze yabagaa mutuuke era muna n'akola nze nafiirwa omukazi yali eyukke kubanga Deriki yali ayawukanye ne muna ate nga nange nga bw'omanyi siirage ennyombo kale nze nsigale nabe naye Deriki yamanya nti nkyakwatagana ne muna bikina n'atandika oteekawo embeera bwekyo kati nze ne ŋŋamba its all useless kati nze waki mba nfuuka omubi ku media after being royal to him. Bwedde n'oyitawo boze ebibuuzo kino kika Deriki yasulawo omwana munne mu UK naye kirungi kyamule kakawempe namugamba muna kasate bakulese kawempe kase ekirungi bakulese UK ate oli mukazi mulungi you can still find life elsewhere. Muli abasajja be Dubai gwe Donias okola kinaalega ogutwe owulidde janut kati n'ekirala kaleka kufuuka mubi lwakuba nti no Deriki alina following abantu bamwagala nnyo bino byali inside us. Donias yawulira bumuno okwawuka ne Deriki UK ekikazi kyekyali kijja mu UK ng'akipaaziza akireeta n'adduka kumuna n'amuleka mu nnyumba n'omukazi gwe yatwala yamala naye just 2 weeks n'omukazi ne yeeyongerayo embeera ate eyo munnange eyali e UK ku Deriki ne muna munnange Deriki ng'obwenzi bungi nnyo era yasuula muna ate bambi mu nnyumba kanyabonako ne kasalawo ne keeyiya bannange no bakusuulako mu nnyumba e Uganda naye e UK ewatali akumanyi bannange abasajja kale mukisuusa nnyo we mbanga ate mutandise obwenzi bw'enkozaako eno ewa Amelia Nambala bannange muyige okusiimako abantu nga bakyali balamu si kulinda muntu ng'afudde ne mukwata namungi w'ebimuli ne mbiteeka ku mulambo gwe amazima gali nti ekyo kiba tekikyakola. Amelia Nambala avuddeyo ne yeebaza Shiba Kalungi olw'obukugu amaanyi essuubi byamutaddemu naye munnange Shiba Kalungi ono abantu endaba gye bamulabamu munnange si kyaliwo oba omusemberedde kale mukyala mukakkamu nnyo mukyala ate ayagaliza bwe tweyongerayo munnange maaso wano waliwo omwami ye agamba nti omuzimu gwa Tamale emirundi siniya gwamulumbye ekiro nga munyiivu bya nsusso nnyo bwekubanga amateeka ge yagamba ng'akyali mulamu aba famire bo si ge baakola era munaye tegukumyoko ne gwogera ne ku maama wa Tamale emirundi siniya sorry junior bwe munnange yeesiiga lipusitiiki ku lumbe lwe kyokka mbu ate n'akola n'enjala za artificial ngenda kubanga mbi batuusaako mu maaso wano namwe tumwewuliireko eyalumbiddwa omuzimu ekiro nga nnyonnyola simanyi oba bituufu oba kiboozi naye ka tusooke tumulabe kugamba yenyumizyeate omuzimu gw'omugenzi ekiro tegwanzijidde ate batya mba neebase ndwawo okuloota ebirooto empewo nejjanga nyingi negujja ngenda okugulaba nga yeye Tamale emirundi neguneyanjulira nengugamba nkutegedde naye gwazze nga mukakkamu nga si ono Tamale ono omuwa bulijjo ono avumirawo negubaako ebigambo byegukolaki byegukugamba byeguŋŋamba naye nga gulumirirwa nnyo mutabani mwagwo junior batya
gwasose ne gungamba okufa ko kitufu nafudde si bya bulimba bitufu naye asinga okunnuma ye mwana wange junior Tamale Mirundi Junior Negungamba nti junior oyo mubalekedde nze ne kasuku Negungamba junior oyo abere mwegendereza abaddenga avuma abantu nga wendi nze mbaddenga muyamba ne muwolereza junior ayina okukimanya nti ayina abantu baabadde avuma ne bamusonyiwa olw'okuba taata we ye Tamale Mirundi senior ng'era muli bagamba nti bwe tunaasiba junior muzeeyi mirundi anaakiraba atya ku ddakiika eno tekikyaliwo okiwuliriza kiwulira negungamba nti junior ayina okutegeera abantu abatwagala abantu abaffe negunokolerayo amanya negungamba omwami Balamu junior yali avumye ku Balamu naye Tamale Mirundi nze kenyini nali nvumye ku Balamu Gashumba ne muwala we twali tubavumyeko amwami mwami Bugingo pasta obadde ng'omuvuma abadde junior abadde nga avuma mwami Bugingo naye abantu abo mukubeera nti wadde junior abadde abavuma bazze mulumbe n'okuziika ne baziika ne bawaayo naki n'amabugo naye ku ddakiika ez'emabega nange kenyini nawulidde nga nkola ki nga nswala ng'abantu bulijjo mutabani wange baavuma junior ate be bazze ne batubeererawo muki ku mukolo ne gubanga ogugenda ate ne gudda omuzimu gw'omugenzi ne gungamba abaami babiri bano nabanyiigidde nnyo Muyanga Lutaaya ne Kwezi Robinson ne gungamba nti Kwezi Robinson ono okutandikira ddala ku lumbe yeegwanyiza maama junior nekyale kirungi ekyakaza kade kanyiriraako era obedde amutunuulira nnyo ne gungamba nti ate ne maama junior yakoze ensobi ku lumbe okwekuba makeup nekuba lipstick n'asala n'akasige kati awo mukusiibula ne gusembyayo ebigambo bino wammanga nti mwami Muyanga Lutaaya ekyabadde kimukaabya nga ayagala naye kubalibwa ku bamulekwa agabane ku by'obugagga by'omugenzi naye ne gugamba ekyo tegugenda kikkiriza tasobola funa yadde wabula kyegusobola omulwanirira afune emmoloka ewa omuzimu gwa Tamale Mirundi senior munanga agamba gwamulumbye mu kirombo munyiivu lwaki munange namwandu maama wa Tamale Mirundi junior mbu yakola enjala ezartificial kyokka mbu ate neyeesiga ne lipstick mbu munange Tamale Mirundi junior abeere mwegendereza nnyo bino byonna byabadde akola nga waali mbu buno obuli takyasobola mulwalira embeera yonna aba agiraba naye tasobola mulwalira tetumanyi oba bituufu gwamulumbye oba katemba w'abantu banange wetuli wetweyongerayo ku nsonga no but event si neewizo munnange ewizo agamba nti olunaku lwejjo yagenze wa no but event si namugamba neka balansi akasigalayo no but event si naye namuddamu namugamba munnange sente zonna mukyalawo ze yasolooza ng'ali ku mulyango teyazimpako kati ekyamazimaawo weewavudde olutalo wizo n'asunguwala nnyo n'anyiiga n'ayisaamu ono no but event si oluyino yamukubye oluyiri bayita olusajja kati ate ye jajja ichuli muyina maaso wano ng'ate ye ebintu bino ayina endaba abirabyemu yansoso ngenda kuba mubateerako maaso wano namwe mwerabire kuno omuyise mutabani yafa muve ku brandi ezimu zimanyira mutegeka abayimbi abali muyowa minis mutegeka abayimbi abali muyowa minis todda mukukakanya muyimbi wagwanga bintu bya kisiru temukakanya baana bakoze bintu kututumuka lwakwagala kwegagasa oyina oba oyina passion otegeka ebyabayimbi gwe nabo ne mukwatagana sikkiriza nti mukolera osi zokka n'ate sikkiririza mukukakanya tetujja kukkiriza omuyimbi wa Uganda atamanyirwe ekisusse tetujja kukkiriza muyimbi wa Uganda amanyirwe ekisusse nange abantu abamu mwasomera mu ssomero ki omuntu avuga emmotoka ya miliyoni lukaaga ng'enywa emitwalo ataano okutuuka ku venue just ogamba nti wa miliyoni emu oba tosobola bulandi ya muntu togyogerako genda ofune ab'ebisaawe mugende mutegeke abayimbi bammwe oba tosobola muyimbi muveeko temujja kusa na kukakkanya bayimbi ekyo lintunule I cannot
Simanyi ne badda ku TV ne belegalega mbu jozi jozi. Simanyi wana asana abiri. Simanyi wana asana kumi. Mukwano. Mukwano. Gwe. Totegeka mu tokakkanya muyimbi wa Uganda tochigezaako. Tabavuge omutimbe. Omutimbe kabalala abiri. Ne batimba abayimbi bangi. Ne batimba abayimbi ana. Ni webuza bana abayimbi bose bakuna sente mmeka mbu simanyi ayimbe dakika asatu nagenda yes ekyo kye bayita sta ne balaba aba Nigeria ne balaba aba Jamaica ne bapaala emisinde ne beefuula ti tojja kukakkanya muyimbi wa Uganda ekyuli nga ndala no no awobera kusaidi ya muyimbi mukakkanyiza nnyo omuyimbi kati ekitiibwa akiggyewo kye basala mu bantu geza muli mukuvuma bapromota b'e Bulaaya nti basiru kubanga bapromota b'e Bulaaya bagula tiketi ne bateekamu amamotoka bana abaana b'e Dubai bazaaka maya ne bafuula omuyimbi ne bateekawo ebiraga nti omuyimbi waabwe baagala naye abeereko nga ba Davido gwe promota w'ekiveera awo osazeewo ate omukakkanye ofuule promota w'ebweru nti mujega kubanga ye promota ayina okukwata mayinja amugulire tiketi ampakire amutwale landani in the end of all the process amalira mu miliyoni munana ku kumi kati ndowooza gwenga omusekerera ekinavamu nga n'abeera ndani bagamba siya bwatyo munnange ye omugenzi jajja ekyuli si musanyufu ne bapromota b'e Uganda abavaayo ne bamanyira abayimbi naye nga ekyamazima ono Norbert Events ne Wizo tetunnaba kumanya ani musobya kubanga Norbert awa ensonga ze ate ne Wizo naye ayina ensonga ze zaawa bwe tweyongerayo ne Honorable Mpuuga munnange naye ate amaze n'ayambalira Honorable Ssekiboobo banaage uno ddo olutalo ekyamazima si lwakugwa ngenda kubanga mbatuusaako babiri bonna nga beetwala nammwe ate musobola okubanga mbeera birako badia era ze munzikirize mbasibulire wano BF Suma Herbal Research Clinic bajanja bisaddagala lya butonde ate nga bajanjaba endwadde zonna ky'omukisa omulungi bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli muso munnange bakubiddeko ku namba zaabwe z'essimu we ziraawo ku sikuriini ate okusalawo kwa kkooti kuyambe bannayuganda bonna abadde bakemmentero emmeeme abadde babuzaabuzibwa kiyambe n'abo abadde baliira ku linnya lyange n'eri abalala ekyemisana banoonye ebyokukola ebituufu naddala ababaka ba paalamenti babbula bikola n'abamaze wano ebisanja bisatu bitaano naye nga tebafunanga na mukisa kutegeera paalamenti bw'etambula n'amateeka gavuga paalamenti mbasaba abatwala obudde bwabwe kkooti kyetawandiise singa ebadde ewandiise mu Luganda yandibagambye nti bakibugwe naye ndowooza mu kuvvuunula okw'amangu kyebagambye nti bakibugwe oba oliawo ababasindika mu paalamenti bongera obakubamu ttooki tuvumirira nnyo enkola eremesa paalamenti okukola omulimu gwayo bakamisona ne beekobaana mu kyama mu nkukutu ne bagenda ne beewabira bokka ne beewaako obujulizi bokka ne besinga omusango ati ne bavaayo ne bazina bw'otunuulira rikodi eno eya kkooti Daniel Bwete talinnyangako mu kkooti n'omulundi n'ogumu mirundi paalamenti kkooti gye yatuula emirundi ebiri ensonga ezo zitumalidde obudde si lwakuba nti abafaana nga nze tebalina kubuuzibwa nga balina kye bakoze ekyokubuuzibwa si musango naye okugufuula omugano ekimu ku byewuunyisa nti abadde beemulugunya be bawaabi be balamuzi era nga balina ensala yaabwe ku buli nsonga era abadde babayita kumpi lunaku okubabuulira nga bwe basaladde omusango gwabwe era nga bo bawanguzi ndoza obeera mukulembeze ku ddaala eryo ate nga nabamu mpulira bannamateeka oba bagasomera wasimanyi Bwete teyalinnyako mu kkooti kubanga kkooti egamba Bwete omuwaabi oba plaintiff absent tuvumirira ekikola ekyabakamaisona baffe okwewaabira bokka kubanga ife tulina obujulizi ife twandibadde abajulizi ife twandibadde tugenda mu kkooti ng'abajulizi naye ne baggalawo entimbe ne baggalawo enzigi ne badda wansi w'emmeeza ne beewoleza eyo bokka nga bawoza n'obanga weemulugunya nga gwe awaddeyo empaabi ate gwe mulamuzi
ekyo nno kya bulabe nnyo naddala omuntu yenna ng'alinnyako ku lubaawo olusomesa amateeka yala okwebaza kkooti nandibadde nnya byesikkanya naye okubye twandiise mu nsala yayo empanvu naddala ensonga ekwata ku kugamba nti kiraaka ensonga ya ex gratia yandibadde agiyita kirala si kyeyagiyita n'olwekyakangavvula ndowooza bwe mala okugamba talina teeka lye yamenya ate simanyi ensonga kw'osinziira kumukangavvula naye mu nkola yaffe bannamateeka bw'oba nga weemulugunyiza okusalawo kwa kkooti tokolimira nkolimire ogenda n'ojulira adde atya musajja mukulu mbati yavuuka azinye n'ayawula akubye engoma azina ayawula ate n'afuuwa n'abalabi mpuuga oswaziza nnyo eggwanga weerekeremu bagamba teweemalaamu ng'ogwempaawo teweemalaamu ng'ogwempaawo n'olwekyo ffe sipiika bino byagamba nti tugende eggulu sipiika yeegendereze kubanga ali mu kumenya mateeka sipiika yeffe tumulonda naye mu byonna ekisinga obukulu ekusalawo eggoye nti situbba nga nsimbyamu wa musolo tetuli balyake tetweyagalizangako ensonga ezo ziri mu mateeka ate twazifuna ensimbi mu butuufu bwazo kyekibadde ekisinga obukulu njala kulowooza nti basajja bakulu ne bakazi bakulu abadde bagufudde omukano gw'okulundirako ekyemisana n'ekyenkya ng'akunzira ku batamiirira bajja kuddamu balowooze ku ebyo ebisobola okubazza mu bantu babeere ab'omugaso ng'abakulembeze abalonde ebyo bitumalidde obudde naye kakasa bannayuganda nti ekinvunaanibwa nkimanyi ne sijja kivaako tetugenda ku reviewinga musango guno kubanga amateeka agafuga emisango tugamanyi ogenda mu review nga naawe oli party to the case bw'obanga tobadde party abawozezza nga babadde balala babadde mumisango balala toyinza genda nti ate enjulira kkooti ekubuuza ojulira ngaani nokyo tubalaba naye tugenda kukola tugenda kutuula abaka 1186 tebanatuula tugenda kutuula tulabe options n'amakubo getunayitamu tulabe nga tufuna obwenkanya nze simanyi bakulembeze banambalujega bwe batuula bwe balya ne boogera sijjafuuka nambalujega naye njagala kusaba n'ababaka ba paalament naddala abafa ba opposition naddala abava mu kibiina kyenvamu ekya Nuupu bafune ku mbavu okwetengerera omubaka wa paalamenti yena asobola kwetengerera nga kyenjenje ali awo mubadde muba interviewing oyo nagamba nomanyi mpuuga mutuufu yewange basajja bayinza okunyima kaadi oba wanunaki wano era oba ogasaaki abaakulonda nga toyina na ntengeneze zigamba nti kino kituufu era kye kituufu kati ababaka bwe batyo mutumenye nnyo mumutulemeseza n'okubaako wetutuuka nga opposition muwe ekifaananyi nti weemuli dde nga muli kiguumaaza kkooti etuwadde ebyokwebuulirirako tujja kubyebuulirirako abo baagala eggwanga ogenda mu maaso n'abaagala tutambule nga tutambula situbetegera batambule nange ŋŋenda kuddayo ku puroguraamu zange ze nali nteekateeka naddala eri ffe abavuganya mukiraba mu kiseera kino nga obudde oluvuganya tutambula tubetegera kulu byapa ffe tukyalinda paalamenti etuule kubanga lulu zituwa ennaku 14 ate lulu zigamba tewabeewo kirala kyonna kiteesebwako okutuusa nga motion emaze okugibwa mu ddiiro ffe kyetulinda tulinda Right Honourable Speaker Among tulinda Right Honourable Thomas Tayebwa batuuze paalamenti basalewo nga paalamenti bwetuula twava ne mukubetegga ne tulwaneyo wansi akati magaza bwe magaza tewali nsonga ya simba gye tugoberera tubuukira buli kaguddewo tetulina kyemulama kwe tutambulira tunoonya butaala nakwetimba mooli nakwetona amaganzi ekiseera kituuse abaludde oluvuganya batte ebigere beebuulirire kiki kye baagala okutuukako okweggwanga essuubi nti tulina olugendo twagala okutambula era tululiko awo nze wengenda okudda abona nze musawo namaganda Sylvia
era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde ebinyo mutawaanyi bya joints, omugongo, afunye accident, banane byose by'enjawulo. Kadio kitegeeza omutima, fascicula kitegeeza. Olina omuntu takyajjukira n'egyavudde oluusi yeerabirayo, alina leukemias, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, banange omuyizi akyankalana, eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano tubayita prostate relax. Kano akaddagala kayamba abaami okutambula prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement. Banange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bulatawo oba mukwano mugambe ajja kuyisa mukalakaana tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiriza enkwaso ze nokukyawo bannange tuna expoerman bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiriza enkwaso ze afuna pulimatide ejaculation bw'aba tuse mu ssaawa amala mangu kano kandida oba enhanceful bacterias.